abakiriri za mwanzikiriza yobumu ya Faith of Unity bajaganya oluvanyuma lw'abakulu mu nzikiriza eno okubategeeza nti gavumenti yayanukudde okusaba kwabwe bwe yakkiriza abakkiriza okukwatanga ekitabo kyabwe ekyawandiikibwa Omukama Ruhanga ow'obusobozi nga bakuba ebirayiro mu kiwandiiko ekyateekeddwako omukono ssaabawolereza wa gavumenti Kiryowa Kiwanuka ow'okubiri omwezi guno abakkiriza mu nzikiriza y'obumu kati baddembe okukwata ekitabo kino kubanga ssemateeka wa Uganda abawe beeto kasita abanga enzikiriza ye yakakasibwa. Nothing prevents the people of the faith of unity religion at the time of taking an oath to do so in a manner that is consistent with his or her religious belief or practice and such oath shall be legitimate. Omukwenda akugezibwe Bisaka akulira enzikiriza agamba nti enfunda nyingi abakulembeze abatali bamo bazenga boogera ku nsonga eno. Hakisazimu gavumenti ekirize tosangulabuzi akuwanga akakwata ekitabo kyobumu kakuba ageza kuwanga tasobola kuwanga okuyiteeka nti omulamuzi weeno oli wakulu wamemankaha mu Uganda byakabaire omulamuzi okaite mu kitabo kye takuwanga ejeka lini okiragize. Minisita omubezi w'ebyentambula Fred Byamukama agambye nti ab'enzikiriza y'obumu babadde nga basanga akaseera akazibu okuba ebirayiro. Ate gavumenti ya Uganda teri kikirema buli kimu ekikola bulungi kubanga obadde osanga balayira ku sub-county abakulembeze balayira ku LC1 abakulembeze ku district naye n'osanga nti bakaluzirwamu nnyo naye ate ni genero abakwasaganya akensonga jajitereza. Byamukama asinzidde mu kitundu ekyeka hindo n'awaayo ensimbi obukadde 5 eza Uganda eri abaddukanya ekifo kiyambeko okusembeza amazzi amayonjo n'abasimula okuwagira gavumenti. Thomas Tumwebaze yakusakidde gulire lino ku Rwabukedde TV.